Oli kumukutu gwa feguno, Connie Nalugwa KYANAKU nkubuza kuyo nacho sinzi lukwela ngulidiza. We natana ba kusubscribinga kumukutu gwa fe. Na inge nsonge nkule singo kukuli kwa kumukutu guno, nsonga ya kukwatila kukubantu, nsonga ya kuyamba. Mwebala batu kwatideko, mwebala bayambieko. Tulina wano umami, yali musubuzi wa matoke, na inga kati ya guwa kukabenji na kutuka. Egumba mu mugongo eyo ga party ya wansi tekyasobola kubeera nti etambula wakusitula waliwo wano omuvubuka bambi nakyewa amukwatirako n'amusitula twagala tuwulire ku nsonga ze tulabe we tusobola okumuyamba ssebo Wanjima bakuyitani amanyi yika Godfrey yika oli wa myaka emeka anamu bakuzaala wa okuya bakadde bwe kyebali mama yafa tata jali tata akola mulimu ki Tanya mimi wakadde. Wasoma ko? Wasoma ko. Paka wangamu chua kumeka? Senior one. Nata yari ya kola mwini? Yari msome seda. Kecha kumia msini ya wanu nga wakadde wasomesa? Yari taina sindi. Kachulu nuko la chulu vanyo kuma msini ya wanu? Yari taini kwa ukulima. Ocho? Ulima bichi? Kasori na hivyo janga. Ocho? Katuwa siza mchala? Mchala namuwasa. Mchala yani amanyi? Yewe mama kurudina. Mwaza la bana mamika? Bana bana. Mwazio mkulimo omu? Katine mfuna ya kasende na ngamba kanta andiko kusugula. Yibu zituwa? Katine nta andiko kusugula. Kusugula chi? Matoke. Matoke ngu gajia wa? Natuga jeyo hoima. Tugalete Kampala. Mwazio? Matoke buwakula ngangufuna kusente ngamela? Chasinzi lango lusi oyinza okuleeta n'ofuna emitwalo nga 10-15 kwegiti. Teyate oyina okuyambako abaana kusoma n'ebyawaka. Ogenda okugatagata era nga kofisaawo kaba katono. Kati n'enfuna obuzibu nengwa kwa kisi. Obuzibu obufuna ddi era wa? Nabufuniraho yima. Nga naku z'omwezi zaali nga Nga 12-13. Mwezi ki? January 2021. Obuzibu obufuna otya? Nava ku mmotoka n'engwa. Mmotoka yo nesigala ng'etambula? Yagwa. Mwafuna accident. Mmotoka twasanga emmotoka y'ebikajjo n'egikuonako ettama bweti. Neewunga kageti ke yali edduka. Nze nafuna konze ko obuzibu bannange baasitukawo nga balamu tebalinawo na wanu buse wonna. Wenofuna buzibu ki? Nazirika. Kati bwe nzirika ne bantwala eho nyuma mu ddwaliro ne banzijanjaba ne nzira engulusa nga 12. Safuna bisago. Safuna bisago. Kati ne ntuuka ne bampa transfer ne nzira emulago. Kati emulago ne banzijanjaba. Nga kyekirumizibwa omugongo guno era bankwatanga nga ndeekaana nnyo abasawo bagamba wano anti nga bansitula bankyusa kati ng'obulumi nnyina buki bungi kati baalaba obulumi bukendeddekendedde ne bagamba omanyi ojja kudda nga tukebere tulabe kiki kati bwe mbadde enzirayo ne bagamba spinal cord. Waliwo nerves zaafuna obukosefu. Kyova olaba nga egundi kitundu ekyawansi tekikola. Sooka tosobola kuyimirira? Sisobola kuyimirira. Omukyala gy'ali? Omukyala yanuba. Omukyala anuba ddi? Era oluvannyuma nga amaze ofuna accident ate nga banzijanjabyeko nga kale nsobola n'okutuula naye nga luli abadde ankyusa na bukyusa nga mugamba munnange oyo tajja kuwona totawaana yafuna mikwano gye yafuna guluupu ne bamugamba totawaana gwegendere n'agenda n'afuna omusajja yakusiibula atya teyansiibula yakyanga kyanga awo obusongo obutaliimu n'akwata ebintu binaddamu anti yali ava kukola olwakola ki Bakola aina we yali afunye omulimu awo. Ngakola mulimu. Kulima. Kati yakoma. Yakomawo. Mugayi omanyi nti
lwaki engoye zino tosizigizene ye yuwe panka kibi lwaki oleeta nnyo olugezigezi namugamba lwaki engoye zino sizoozezza nga gwe bwofudde mu New York oyo kanzooze oyo ekikulu olina nnyo olugezigezi wantama n'okuwutama nali nsobola okutuula n'enzooza n'agamba nemugamba kale bw'oba bw'osazeewo tewali buzi n'agamba nze njatambula ŋŋende n'okugenda nakuta mwana dda onze tewali buzibu genda sikulinaako buzibu nakwatamu ebyanguwa n'akulasaera ku lunaku olulenyini kitegeeza yali yapanga dda mission agamba omulabako ng'akanga baddaawo ng'alingizaakokyalwaki teyagumiikirizaamuakati gwe tewalinayo ku bintu bisobola kutaasa omuwala abasajja basubula abatonto babeera ne ssente ssente ezimu baziba nalinawo emitwalo nga nkaaga ku ataano munsawo kuba n'essimu baagitwala n'essente nenkalu ne bazitwala bennalinako samanyani kuba wali mubanazidde oba omuntu oba wazirise oba toliyo bazitwala ettaka nali nsiina nnyo nalinawo akantu katonotono kafuyiika nakatundakokko akatundu futi 3/10 nenkatunda era nnejjanjabe nga nina ebwa wano ku mugongo oba kwebaka nga dde nooteekayo engalo ne ziggwerayo bweziti nzijja emulago ne bazijanjaba ne nensigazaawo naye kati ennaku zino ne bugaa nti ninako entunda tebakkiriza tebalina ssente nga weekali akaasigalawo akatono baganda bange era be bakakozesa asaakaba era mu ngeri ya lukujjukujju baagala kuntwalako byange ate bansaba owulira buwulizi nti gundi wali ewuwo munaye yasimbyewo ki n'obuuza kati ne bwakungula takuweerezayo nti munange kaaka nobyago nagamba kyamaani nemukubira essimu nemugamba naye kyamaani bwebiti nangamba ensonga zongenda zikolako kati kyamaani bwe muddamu ennaku zino yangamba yakozesaawo yalimirawo sizoni eno naye ŋŋenda kuddamu nkukubira taddanga mukungu baabitwala masekiki masowaani baabitwala bato bange ate kati muto wange mbyetaaga naye munange kati kugendayo eraga ba oyo naye naye atuzungiraku buzungizi abaana era nze maama nze taata mpozi ne muganda wange oyo yantaasataasaako olyakusitula kati mangi otuuka otya mangi era nkolera awo ku buliri nempa omwana n'atwalayo mu bbaka kale kati obakiise wansi abasawo bagamba waliyo esitula eyinza okuddamu baŋŋamba kasookuna ssente tujja kujjanjaba obwonu kadde buna nati neninawo banange ngenda kukola ntya ebyo nebinsobera nze njagala okubebaza bassebo ne bannyabo abatukwatirako mu mulimu guno ogw'okuyamba omusajja ono azze wano nga yeetaaga obuyambi wano wendi nyinamu 34,415 mwebale nnyo buli asobodde okumukwatirako mbebaza nnyo ssebo kankuwa ffeze tusobodde okuŋŋaanyaawo wano ku radio simba egyo 210,200,300,345
Mbebaza nnyo abalungi nti mwebale kuyamba ku bantu. Tiweerabira ku subscribinga ku mukutu gwaffe. Guno mukutu ensonga enkulu ya kuyamba bantu abateesobola abali mu mbeera nga ddala omuntu yeetaaga okuyambibwa. Mwebale nnyo subscribe, sharing of stories zaffe, like gituwe ne comment giteekewo. Nanga bawuliriza ba Radio Simba, mbeeyanze mwebale nnyo mwebalire ddala okunkwatirako. Buli atodde kyatodde yeebale nnyo yeebalire ddala. Sente bazimpadde. Kangende ntetenkanye nange nfune we ntandikira ndabe nga mpona.